Gavumenti etongozza enteekateeka y'okubunyisa enkoko eza crayers eziva mu Buyindi mu kaweefube w'okukulaakulanya abalimi n'abalunzi. Enkoko zino ezaffe enganda zitwala ekiseera kiwanvu okukula kubanga zino enkoko mu myezi ena enkoko beewaziza kiro 3-3 kitundu zo nkoko nungi zisobola okwenoonyeza ne zibeera nga tezikaluubiriza nnyo muntu wa bulijjo nti ate kugula mmere. Enkoko zino zifaananira ddala n'eza wano abantu ze baakazaako enganda wabula nga zo zibiika nnyo ne zigejja kyokka nga tezimaamira magi. Enkoko omwaka ekuwa wakati wa magi 15-20 bangi abazeetanidde kubanga ennyama yazo ewooma ng'eyaffe ey'enganda. So abazeetaaga bangi kubanga ajja kusala enkoko emu emuwe kiro 3-4 ebeere ng'esobola okusavinga amaka. Omukolo gw'okutongoza gubadde ku kitebe kya National Animal Genetic Resource Center and Database Entebe abakugu mu by'obulunzi gye bazeekebejjedde. Enkoko eno erina omugaso gw'okuba nti nno tetawaanya nnyo faama ng'aginoonyeza ki ebyokulya kubanga esobola okwenoonyeza. Eri omuddo, erya kasooli, n'olwekyo enkoko ennyangu okulunda wabula ng'ebivaamu amagi gabeera mangi. Enkoko eno esobola okubiika amagi 15 okutuuka ku magi 2 omwaka. Mu bubaka bwe obusomeddwa Sam Semanda, minisita w'ebyobulimi n'obulunzi, asiimye ekitongole kya Bill and Melinda Gates Foundation ekiwaddeyo ensimbi ezikoze ku kunoonyereza kuno okunaayamba bannansi naddala mu masaso g'ebyalo. Kasirye Ronald yakusakidde eggulire lino okurabukedde TV.